mwana baganda bange ekikulu ekiriwo muyitiridde muganda wange mwakanumba mu busezi bwali ku byuma ekanyanya super events ate neeka munnumbye mwagala kunziba senga sifulumye emaali yange mbadde mugaji twala mubadde musimbula mmotoka muggudde geeti muzitwale wabaawa mmanja mwana lekera okunsindikira ababbi nkubira essimu nti supalo nkubanja ojje nkusasule okusinga okundeetera abatema abasajja gakutta agati gakutta emiggo emmeseji eno ngenda giyisa ku TikTok omuganda wange wabaayo mmanja yenna ngaolya mmanja jangu ngambe oba nkubira essimu essimu yange mugimanyira mugirina nkusasule sera okusinga okunsindikira ababbi luli nakwata musezi leero wano akaita ennaku oba nnya basatu ate agabbi ge gaze waake okitegeera gabadde gasimbula mmotoka mugenda kulaba ne vidiyo gye ngenda obbalaga ngenda bbalaga emimu olw'ensonga obudde bubadde bwanvu ge gazze ngalabidde ku kamera kitegeera budde bubadde bwanvu lowooza olwe gasitudde agayinja ga gakutta emiggo ababaze nabiso kati kye bamukola mugenda bbatere ku paati emu emu mugere nga mwetegeeza olw'ensonga kamera ziba ziraba sayidi na sayidi okitegeera sijja bbatekera vidiyo emu ejja kuba mbanvu naye wabaayo mmanja ajja ngambe nti supalo nkubanja sina muntu amanja mwabambi waliyo muimbi amanja oba mwe musindikira abatemi baganda bange mweddeko.